Rose Murochi, a recipient of a Heifer cow from OWC, has also seen significant improvements in her livelihood. Ndi mufumbo awalala ni Mwami James Muloki. Ndi ku kyalo bakyeta Mwezi, egombolola Mpungwe, Mayuge District. Twafuna ente, pulezidenti waife omulungi yatuwa ente mu wealth creation, batweta ku district batuwa ente. Ente daife kati mpeza ente ento ina, enkulu ndala. She has built two houses, paid for her children's education, and earns 5 million shillings per year from milk sales. Ente edo dinambye, ente enkulu yene eva amata bulungi, olunaku nkama lita 8. Lita eyo endala njitunda enusu 8, in fact 16 lita, ekikopo kya nusu 8, which means nti mutwalo mulala n'2800 olunaku. Kati omwezi naabanga nfuna 38,400. Omwaka naabanga nfuna 4,600,000, nasobola okusomesa abaana. Bwe nali naakafuna ente eno, naalima amatooke ekazi 4, goona njiire nga nfunamu esente. Nebaza Operation Wealth Creation olw'ebirungi byegire nga etukolera, etuwaire ente. Kusingira irala nebaza baba waife Kaguta omudingu, webale kutufa kunaddala ife abakazi abawansi, otutoireyo tukulankulaine. Kulw'omukyala wange beneficiary okuva wa president bye yafuna mu wealth creation, enda kwebaza gavumenti eno olw'ebirungi ebyo. Nze mbonera irala nti bwene bwene gavumenti eno eri nikyekoze mu bakyala, kuba abakyala mirembe gyaife abakyala twabadooganga nga titubageesa kitiibwa.